It is the final channel B and no. Onako lwaliro twachadeke no mukitongole ekirabirira ba acid victims and survivors. Ndozoda mulaba interview ezenjawulo. So tulina omukyalo ono naye katulabe ekintu kyajja kitya okubeera ngayo kye bwa acid aina emyaka emeka amaze n'obulabe buno bwa acid myaka emeka era embeera agisanze atya. Nyabo gyebale ko bampita zanero. Kale sebo. Nange bampita nabo mashanta. Nabo mashanita. Oine miaka emeka? Nine miaka asatu mwesatu. Miaka asatu mwesatu. Nzo obuvune buno okubufuna. Nabufuna nga nali nina wengenzo okukola. Masaka eyo kutuweereza. Naye mu biseera ebyo ndabika nalina emyaka nga kumi na gumu. Abiri mu gumu. Abiri mu gumu. Abiri mu gumu oba abiri. Okugenda okukolayo. Kati ne wabaawo omulenzi aneegwaniza nga neegwaniza na neegwaniza ne mugaana. Kati ye kye yasalawo nga ye n'agamba kati oba oŋŋaanye kansalewo nkole ki nkusaanyeewo fena tukole ki tukufiirwe era baali balenzi babiri nga beemanyi oba kuba neewuunya w'okwana omuntu n'akugaana n'osalawo omugira yankwanira ebbanga ne mugaana. Mwali mukola wamu? Aa. Wamusanga busanzi Masaka eyo. Yansanga kuba yansanga nga ku mulimu gwange nali nkola. Kuba nali nkola kutuweereza. Tuweereza kiki? Supermarket? Tuweereza bakery. Bakery, okay. Kati na neegwaniza ne mugaana ebbanga eriweera ne mugaana. Kati ekyo yasalawo n'agamba kati ki? Ng'oba oŋŋaanye kansalewo nkusaanyeewo fena tukufiirwe. Kuba era we yakikolera mbanva ku mulimu nga nzira ye waka budde bwakiro ne musanga kuba namulaba nga yeye yadde bwali bwanzikiza naye namulaba. Era omuntu gw'oba omanyi oba omumanyi ne waba atambula atumudde eri ne waba nga ayimiridde omanye oba omanyi yimirirayo. Namulaba nanjokya bw'atyo. Wayambibwa otya? Ewaka we nali mbeera waali kumpimpi era nadduka ngenda waka ne bantu ne bakola ki? Nebantaasa nenfunawo first aid kati enkeera ne bandeeta emulago. Emulago okubeera emulago si kyangu kuba emulago gyo namalayo ebbanga. Bayinza okusiibula yadde omazeeyo omwezi nga gumu naye kitwala emyaka kiyinza okutwalira emyaka nga esatu ng'okyali mulago okyali mulwadde w'emulago yadde wano baba bakusiibudde nti bakusiibudde mu mwezi gumu naye oba tonnawona. Okuwona kwa asidi si kyangu. Asidi oba atwala emyaka ng'emeka okuwona kubanga naffe yadde tulabika bulungi nti no olabanga omuntu eyawona naye asigala akusika mu mubiri era oba nga tofunye bulungi bujjanjabi kizibu nnyo okubeerawo. Wonna asidi waayiise wonna waatonye oba atonye wasigala wasika. Wasigala wasika. Kati okubeerawo okwo kwa asidi olina okuba nga onywa nnyo, olina okuba nga tobeera nnyo musana. Kale mulimu ebintu bingi bye weewala ate nga wali obikozesa kati ng'olina byewala. Kati ate abamu kye batabeera nakyo kubanga kati amazzi ng'ago. Oba kale ebyokunywanya kubeeramu amazzi mu mubiri si kyangu. Si byangu nnyo. Waliwo bwe mbadde nkola research waliwo akugamba nti acid enkovu zirina time gye zituuka ne ziba nga zikuluma buto ng'abaakakwokya. Awo kiri kitya? Awo nze nga nze ku lwange we nkimanyi ziba tezaawona. Oba tewawona munda. Kye kiri kye nkugamba nti zisigala zisika. Bw'oba wawona kaakati nze nzuuno omukono guguno gwajja naye guno omukono gwawona. Tezikuluma? Tezinnuma, tezikola ki kubanga ne we baba bakubamu empiso wegaba mazzi oba kyona kye bayisaamu kiyitamu kubanga omukono gwawona ne gumala ne gufuna n'emisuwa. Kati bw'osanga oli ng'era alina omukono bw'ati ayinza okubanga teyawona nga agamba gunnuma era gunsiiwa guba tegwawona kubanga asidi ono bwe waba akwokyezza ennyama eri evaawo
waliwa abavaawe nyama ne balifuna ku mubirigo ne bafuna wo ne bafuna we basala okuteeka wali we bayo cha kubangira neno nayo nyama bajija walala ne bajiteeka wa ne bajisawa nera aba wataona era wasigala te wawonye wasigala wasika kibajizibwo okubeera weera munnange era wetetenkanya ng'omuntu kubanga era batajja kubeerawo ng'otunula butunuzi abantu bakukoowa kati era olina okwetetenkanya n'ofunako obuntu ntu bw'okola kati Mukama ffe abadde akyatuyambye kuba kati nsasira abajja kati kati be bayokya kati naye kati ffe be bayokyezzaako emabega Mukama atuyambye kuba tufunye abantu ab'enjawulo era nze nebaza nnyo ekitongole kya End of Acid Violence kubanga kitukoledde kitubeereddewo kuba oba oliawo ne bakuyita jangu tugenda kusoma ku bino ne bakuyigiriza batuyigiriza ebintu bingi eby'enjawulo batuyigiriza eby'emikono kale bye tutaali na kuba nze nali sirina bya mikono bye mmanyi ne kati bingi bye mmanyi n'okitunuulira butunuulizi bw'otyo kubanga kutunuulira obutunuuliza ekintu n'okikola naye ng'olabye kirabe ngeri gye baakikolamu kati ebintu ebyo bazze batuyigiriza by'ogenda ng'okola ate era n'okola ki n'ofunamu kasente oba bakusedde naye era ng'okoze ki kiri nti tokoze ki teweewoze oba tebakikuwadde bubi naye nga ekintu ekyo kifunyeemu akasente kati gwe nga Acid Survivor tukkiriza nti buli kintu mu Uganda oba mu nsi yonna gavumenti y'ensi eyo yebeera erina obuvunaanyizibwa okusolvinga problem because oli munnansi gwe gavumenti yali ekuyambye ki oba mulanga ki gw'ogikubira yo gavumenti sijja kulimba wabula gavumenti yo sigitegeera nagitegeera kubanga abantu abasinga bamanyi oba gavumenti ye pulezidenti simanyi nakumanya oba gavumenti ye muntu omuntu owa bulijjo naye nze wengezaako okukozesa obuyinza bwange nga gavumenti ng'ataawo poliisi ng'egamba tolina buyinza kati nze simanyi gavumenti wabula bantu kinnoomu bw'ogenda osisinkana mubaamu abantu abakutegeera nti oyo yafuna buzibu bwe buti n'osanga omulala atakitegeera era atamanyi nti nno nagye ekiri mu bulamu bwe kati beebo ba gavumenti abo b'osanga n'omusanga n'akwenyinyala n'omusanga n'akutunuulira bubi nabeera nga atakutegeera atakumanyi nakumanya nti naawe waliko omuntu kale kati ffe engeri gye tukiruddemu embeera twagimanyiira oyita ku muntu oyinza osanga abantu nga mukaaga naye ova eri nga baakutandise dda kati ogenda obatuukirako ddala bw'oti nga wawedde dda wabula obulayo ki kumaliriza era ne bakumaliriza n'osanga oli nakubuuza maama wabaaki n'omubuuza kati gw'ombuuza n'oli ambuuze mwenna n'abamalayo nga mbanyonyolanga webanjokyabana gwe tunula butunuzi omanye nti yafuna buzibu ndeka ngende kati kuba n'abantu abalala kati kangambe nga bano bamemba ba paalamenti bano abeesimbawo bajja abababaka banoonya obululu baagala naye tebasobola kugambako nti oba kati tugendeko oba nga mu bantu nga bano osanga naye oba baayoko omulamwa omanyi kyenjagadde ku kitongole kyammwe kino nti basobola okuyigiriza okwebeezaawo nti bw'obeera ng'oli mmemba wa End Acid Violence Uganda bakuyigiriza okukola nekiresi bakuyigiriza okukola ki kitegeeza ekitongole naye kinaaba tekinnaba kujja kukuyamba osobola okutundayo ka nekiresi n'obeerawo kati naffe ku da final channel twasazeewo lwakuba otuddeeyo twasazeewo nitubaleetera ku bintu bino eno ye Christmas card yaffe Christmas card eno kilo 10 ezakawunga, kilo 5 ez'omuceere, kilo 2 ezasukaali, miti ebiri egya sabbuuni, liita ya butto, majaani, sukaali byakulya ku Christmas. Tweyanziza ssebo. Ejo bate obeera n'abantu bameka. Oyinza okulya fundukululu. Nze nga nze nina famire. Mukama mwebaza kubanga
we nafune obuzibu buno nali sirina mwana nali sirina nga sirina kyennina naye era mu mbeera yonna Mukama yansobozesa ne nfuna omwami era ne nzaala n'abaana abaana bameka n'abaana basatu era mwebaza omwami oli naye ndi naye kirungi naye ebyokulya bino nga obimazi obifuna kiba kyetaagisa okulyayo enva because ife twasazeewo ne tugamba ffe Christmas eyaffe twagala nga omuntu waazuukuka oli mulokole oli muki ndi musiraamu oli musiraamu abasiraamu balya Christmas abasiraamu tebagirya naye bagirya kubanga era tosobola laba neibawo nga yafumbye kati omwana abeera wagamba banaye mami wali bafumbye bafumbye ebirungi naye oba olina omufumbiro okumulimbira awo nti munaye kiki nekyo abasiraamu naffe era tulumba yidi ate abasiraamu baba ne yidi bbiri kwegamba era Christmas luba lunaku gwe tonoba tolukkiririzaamu alisi waliwo pasenteji y'emmere eyo gy'ogamba yo ku buli muzigo nga waliwo asiika tosobola kugamba nze ndi musamize sikuza bintu ebyo lwaki leero osalayo akabuzi kati ffe ebyokulya obifunye kati nvaki z'ogenda okulya nazo tozikuwe nabafumbira akanyama nyama nyama kale wenda buli omu angambe enkoko nigawo banna enkoko zinaasigala mu ggwanga lino kati enyama ffe katukuweeyo kiro ndowoozo eba yebi eyo yo kiro oteke ku bino ebintu Christmas tobeeramu gwe ate tobiryaga Christmas tennatuuka bitwalowo bikweka otya engeri gye tugenda okuwa abantu abangi tunoonya abantu kikumi so engeri gye tugenda okuwa abantu abangi osobola bigaba ku Christmas kwennyininyini tuzze tubigaba naye buli gwe tubira tugamba bitwalowo bikweke ku Christmas abantu bagenda okweyiya nti obagenda kulya ki gwe ng'oli akaffekye bayo nola mama nga asuddewo Christmas eyakatabi anayi niyanziza neyanzenge kati engeri gy'oli musiraamu mwebaleluyimba abasiraamu bayimba era nabo babayo n'obuyimba obubanyumira munaayi kubanga nabo bubakwata ku mitima kayimba kyabasiraamu kebayimba kayinza okuba nga si kabasiraamu naye nga ka muntu ng'omwagala obanga akayimba nga kokagala njagala Silvester kayimba ka Silvester Kyagulanyi bakayimba batyo alina obuyimba bungi era mbwagala naye akayimba akankwatako kempulira kenjagala nzikiriza buli saala gye nsaba Katonda wange abaawulira nzikiriza nti mulamu mulamu Yesu kayimba ako kankolera kayimba nga mayinja Why? Nobozi lye lyaganda naye banafa batukiikirira bo batuyimbira era ne butunyumbira kale ndoza mwebuuza neeza neronga abuuza nnyo akayimba mba njagala essanyu ndi eno Christmas kitegeeza ssanyu so mba nina okufunayo momenti y'essanyu ku buli muntu waliwo omukadde gwe twagenda ne tuyambe eyo naye ge gy'otasobola kuyamba buli omu ye yasinga okugitumenya banne bali bafunana n'omanya ebintu n'otatugamba n'asuula musindogo nina mugeza naye naye kamukolera era twavaayo ayimba sindogo nina mukisa mukisa It is a vital channel binde no zanera onside DJ Tresco camera Happy Faces Give a Smile Project ye charity yaffe gye tukola mu Christmas season eno tugenda kuwa abantu kikumi nga tubawa ebintu bino ebyenjawulo nga tubawa Christmas so oba osindika ka message ko ife message yaffe etuuse kale tweyanziza mama nange neyanziza bannaye abafaino kyano neyanziza tweyanziza kale sinze nze kabune bannange bonna abasobodde okufuna omukisa guno tweyanziza tweyanzenge Merry Christmas and Happy New Year thank you too we out